Onako olwayo tuli waneeno ku kivulu kyo. Tuli ku Kyakonze Ambiance Wamu Ukesha. Twali twetegeka bulungi era twalanga. Nga tulina tageti yaffe kwagala kulaga ba youth nti no bino ebintu bino ebyambalo by'engamba zino olwaleero. Tutegera amakulu nti bancha nkene gemu n'entula. Oba kitegeera? Kati bye bintu bitulese wano kulaga nti buli ky'owulya ng'okyagala kisembeere kikole. Maiko bangi bakola ebivulu. Lukyaleero nze ndi mu farming ni manunda kati nayiya incubator yaluza amagi g'enkoko mukuya incubator eyo nasalawo nga amasanzi gadde gansumwa nensalawo mukole shofu ne musente zigula solar panels okuba n'amasanzi 24 hours olw'ensonga abantu abaninanya abanneetoolodde mwana bali bubi babamu abankyaliddeko wange gyembeera bakimanyi kuba kati waffe gyembeera tusobola kusanga boya alina kisumuzo kya mmotoka oba okitegeera kati kiraga nti n'emmotoka bati yeetaagisayo ffe tulina sobola kutereeza byakulya kyova olaba nga mpise mu farming bona kimanya ffenna ffenna nga tuli wano ekitubonyaabonya abantu bwe batusanga enjala etuluma batukwata ensobi kati nze nensalawo njagala kulaga ba youth nti tusobola okubeera eri ne tulima ne tukola ki oba oli luddawa kuba nabadde njogerako emisana nagambye abantu abamu tuyinza okuwa ekyokulabirako osobola okubeera mu bulamu obw'ekyayi ne bakwata ne bakusalira ne bakusinga kutonya enjayi ne bakusiba emyaka ena eruzira nova eruzira buli muntu gwonyumizaako nti mbadde luzira akudduka batakyakuwa kitiibwa naye nga singa emyaka egyo ena ogikwata noga kakati ewaffe lukunjiri ngenda kuddayo lukunjiri emyaka ena mbeereyo nstartinge nga ndi fiiti nkomewo mu ndongo nkole kuba obuzibu nze bwensanze mu industry eno era olwalo nfeesinze abantu balinga basatu abaana abato baagala kuba bayimbi n'omubuuza oyagala kuba muyimbi ovudde wanti mbeera wa mama wange okola sikola okuyimba kwa ssente mu ngeri yonna yonna kuba n'ogamba butaba mu gundi muntu golabako ssente osobola okuwa roboti ssente kuba olw'ensonga wetaaga okubusitingamu okukola biki ku platforms ez'enjawulo byonna byonna bikolebwa ssente kati njagala okusaba abaniga oba ekituleese wano olwaleero omuniga yenna omuvuka gwe tutambula naye twagala abe stede omuvubuka ekisookera ddala olina okuba n'ebikogerako eby'eggwanga olina okuba na buli kimu ekikusaanyiza tugakubaga kuba ne ATM nga tuba twetaaga kubusinga alaga waffe tuweetaagisa gwenda kufuna neiba kati kyovula twagala tube b'amaanyi yamaanyi mukama abawa omukisa nze Maikoyo ogenze n'ogamba nti nno ekintu kino kyetaagisaamu ssente ani akwatiddeko okulaba nga ekivulu kino kibeerawo kuba ekifo kye tulimu kya bbeeyi kakati nze sina muntu abantu abankwatiddeko bawerako mu biti ebyenjawulo kuba nze wenva ku microphone okugiyimbako obuyimbi nga bonda bekazindaalo microphone gikolako ebintu bingi nkola obulango bw'amakampuni n'ebitongole okitegeera bangi kati abantu abamu bakolera ate mbayisa bulungi sibabba mimoja bwengituusa bulungi kyovula abanesi tiadopiso zae ku luguudo zonna nnyingi ne midiyo zirabye singa mbadde neeyisa bubi siina ssente nejasi manyi bakwata abantu kuba olw'ensonga nyina byenjagala yamaani shoyo y'olwaleero wayisa abayimbi abalala abanene tetubalabe nganti kati kyolina okumanya mu Uganda kiri kimu abantu bawano oli ogenda n'omutukana mugamba ssebo taata nze Maikoyo nsaba ojjo mperekeka akumanyi kuba yagala kulamisa nakutuma njaga omuleetera enjaga ogenda okutuma echips wali kupaka lasiti biki embeera si gye tulina okuba nembeera awo ati nga balanga okoze ekivulu ate nanyiiga nga tukugamba abantu bagala kuba baboosi bagala kufuna baboosi balala oba okitegeera boosi ayagala kuba omuwala lubeerera kati nga tenze sikyagala kyovula nasazeewo njagala nsituke n'abantu mu kitundu mwendi area njagala singa mba ntandise taddewo incubator yange n'ogirwa myaka 10 nja gikola njagala kuba ffe abavubuka twasula obuvunaanyizibwa naye kyatusuza obuvunaanyizibwa baffe siga nti tetwagala bulazi ozadde omwana tolina mulimu onoonya kikomando kya 200 kyakulya omwana yetaaga 5,000 onakusooka gula kikomando kya 200 nosooka olowooza ku mwana kushoyo watimbye suna os tazze ne kabako bajja we bali abo bajja we bali okay Maikoyo abayimbi bangi abato bagamba nti kulemberwa Kenzo ne Wume twaliwo omukyala Sindi kati nze mba ndaba music engeri gye mutunuliramu music etalinga gundi nga woyinza okugamba nti oba bano ebibiina bya niigina nti mulina kusooka kwekuŋŋaanya ate okukola ekintu music kuba wekinyumira abantu gyoyimbe si bya gundi si byakola gundi si byakwegattamu ngaakola kibiina ky'abakyala kya niigina music sina kibiina kyendimu wabula nze mmanyi ndi munna Uganda obubaka ki bw'oyinza okusindikira abali mu bibiina ebyo nga gwe omuyimbi Maikoyo ani kati sina obubaka bwensaba basirika olw'ensonga kuba ebiri mu bibiina ebyo sibimanyi togendangayoko sigendanga simanyi nayo gye bibeera shoyo wedde kikyozaako kyenzaako
bulijjo nyina byenkola era nzire ku byenkola. Biki? Biki? Mbinaanyi bannange nze ndi mulimi naggambye ndi mulimi ndi mulunzi kati nga tuvudde ku ebyo byonna mayiko yo mufumbo oba tutulaze mukyala ekiseera ekituufu nja mubalaga tulabe tumanyi kino ekiseera kituufu oyinza otulagirako mukyala sebadde embaga eno yadde shu mayiko yo abayimbi abamu ekyo nakyo jja kimbuuza lulala kuba si ensonga yakyo obubaka bwe obusembayo eri abawagizi bo nga tumaliriza. abawagizi bange bonna kyembagamba kuba nsaagala nnyo bantu bakulu nnyo okumpagira njagala bavubuka bampagire navubuka nga ekibampagiza kyenjagala njagala munkuba olwedde nze ndikyakulabirako nze nava kyamuliwa ku bigere sitole yange empanvu nenzija esite ndi mukujja esite natuuka nga bwe nali mbisuubira siwe nabisanga nenkola nalo kakyenjagala okugamba geto yuti yenna ali gyali okusaba sembere ekiroto kyo topowa tozikiza lumba nalo oba abantu ekitiibwa empisa kintu kikulu nnyo omuntu oba n'empisa kisumuluzo kyamaanyi